Olubiri lwa kigongo seruumu kigoye omwana wa Ssekabaka Kyabaggu ennyumba y'abakuuma olubiri runo eyandawula ne kaabuyonjo nga kugitwalidde by'ebimu ku bitalutonze bannakigwanyizi bwe bazinze k'olubiri runo olunaku olw'eggulo olusangibwa enkowe mu busiro ekisangibwa mu disitulikiti y'e Wakiso ne bakoona buli kimu okutuuka ku ddimwa. Sensalire Shafiki omutabazi wa Olubiri runo ebyabadde weggulo abinyumyanga lutabalo olw'obukambwe abamenyi bwe bayoleseza. Nalabidde awo abasajja nga bafuluma emmanju kibinja ky'amaanyi nga bakutte ensuuluulu n'ejjambiya, omu ng'ali n'ejjambiya abadde abakulembedde, nambogolera nnyo towa nintya nimutunuulira ng'ayagala kuntema. Kwe kuyita banne ne bayangu okutandika okukoona ennyumba eyo mwe tusula. Kyenakoze ne bagamba temukoona nju mulimu omwana omute yeebase timutiramu. Kwe kwanguwa n'empita maama we ate ne mudifending okuba nti tebatukolako bulabi tusobola okutaasa omwana oyo nsobola otaasa omwana. Abasajja ne mpulira nga bagamba towa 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 ng'akutte ejjambi yagaludde. Kati ningamba kiki nga mpulira bakoona n'abagamba bannange omwana wange ali mu nju muleke mujemu kobo totunyumiza. Ne nwana nnyo nange omwana ne musikayo ne tufuluma ngendo fuluma abakutte ejjambiya suluulu bali mu kkoona ti bannange leka tujemu ku bintu ebyatika nti temulina n'ekimu kye mujjamu twabagamba dda temuwulya. Kigambibwa nti ettaka lino olubiri luno kwe lutudde lyasikibwa omumbejja Nakamanya Jessica okuva ku ssenga we eyali lubuga ow'olubiri luno wabula ng'ono yakozesa olukujjukujju okulitunda ekitali mu mateeka. Nakamanya Jessica lubuga wa wano omumbejja mu kutunda ettaka lino oba ekifo kino kyatundibwa mu bukyamu talina buvunaanyizibwa talina buyinza butunda ttaka lya Olubiri. Talina buyinza n'akamu. Bajjanga bakuumi bukuumi ne bakola olukwesi kwesi ne bakola ebyabwe nga bwe basobodde olw'okwagala essente. Kati bano basula mu kutya nti abajambula bane essaawa yonna bandikomawo ne babatuusako obulabe nga bwe bakoze ku bintu byabwe ebyasaanyiziddwawo era nga basinzidde wano ne basaba yenna gwe kikwatako okubawa obwenkanya. Kati nze kye nsaba abalangira n'abambejja mbakoowoola mwena gye muli yonna okuba obumu tukwasaganye tulabe eky'okukola. Nsaba ne Pulezidenti Museveni atuyambe nga ye kuba ye pulezidenti. Naye mbadde nsaba omukulu Kabaka yali tuyambye ku nsonga zino oba atuwa abakuumi naye gye alabe embeera abalangira gye tuyitamu n'abambejja. Ne nsaba ne mukulu Pulezidenti naye atuyambe. Bano bavumiridde ekikolwa eky'okumenya n'okwonoona ebintu byabwe ng'ensonga z'ettaka lino zikyawulirizibwa mu kkooti. Ekivuddeyo olwawo kye kino nekyo kivumirira ne sekuvumirira yenna era twagala kulaba ng'ensonga zino tuzitandikako mu ngeri ekyasinza okubeeya waggulu. Teri muntu akkirizibwa kutwalira amateeka mu ngalo kubanga ensonga eno erimu na mu kkooti. Tugezezzaako okunoonya kubaagula ettaka lino n'omumbejja Nakamanya ku lukomo lw'essimu wabula nga kaweefube waffe agudde butaka. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.